Atenderezebwa agulumizibwe oyo kitaffe etonda n'omama namugereka abawanga obuwangwa mu buwangere bwabo bagomba kwokyewaggula erisa lyenkambwe gwakasibwa kuzikira mbalamusiza bakika na mwenna abampuliriza mbiti byammwe eby'enjawulo twebaza kitaffe etonda ne mama namugereka ate nate abatuusiza ku lunaku olwaleero wepone bajjajjaffe okubeera nga webali okutukuuma naddala mu kiseera kino kye tulimu ng'enzikiza ejjibwa ku maama nattimba weewaawo nkomyewo nate ng'era nkusaba nga Katonda eyeetengeredde ebigambo by'ogenda okuwuliriza okozesa omutima gwo gwe gutakkiriziganya nabyo oleme kubiteeka mu bwakatonda bwo naye obisuula ebigulika olondemu byokka ebyo ebikkiriziganya n'omwoyo gwo n'omutima gwo kubanga oli Katonda owannaggwano era atalina kubeera nga waliwo ekintu kyonna oba omutonzi yenna akusayirawo kubanga oli mutonzi nkwenga ggwe omwana wa taata Tonda ne maama namugereka olwaleero njagadde okulaba nti tusoma ku miwendo n'entegeera yaakyo waliwo omwami eyali ansabye kubeera nga ngisomesaako naye ne nteekako just posta engeri kiki gyegitegeeza naye nkirabye nga kyetaagisa okulaba nti at least ngisomesaako mu details kubanga ng'abafirika tulina obuzibu obw'okunoonyereza engeri nti bantu bangi ate ababisomesezaako mbadde mmanyi nti bantu bangi at least abamanyi ku miwendo gino naye nkizudde nti bantu batono abamanyi kiki kyegitegeeza ya so y'ensonga lwaki njagadde okubeera nga ngisomesaako mu lulimi olwaffe mu buwangiro bwaffe nga abaddugavu weewaawo tugenda kutandikira ku namba emanyikiddwa nga zero namba emanyikiddwa nga zero zero oba mu Luganda ndowooza era tugiyita zero ndowooza kyekyo zero oba zero etegeeza expansion oba kyetuyita ekizikiza eba etudde mu bwa kabaka bulamu mweyakkira mu bwawalumbe nga taata ateekawo ensi mu nsingi so gubeera ebeera nga ennamba etudde mu bukongozzi bw'obutonzi kitegeera ennamba etudde mu bukongozzi bw'obutonzi eba era eba eraga okugaziya oba amagaziya g'obutonzi kyetuyita expansion in creation kitegeera so buli woolabanga oba bakama baffe bwe bakulaganga ennamba zeero omanya nti obutonzi bwonna awamu bubeera bugenda kugaziwa oba babeera bakutegeeza ogaziye obwakatonda bwo kubanga nga tonnaba kufuuka ng'obutonzi bwonna tebunnaba kubeera nga we buli butandikira mu ggwe kitegeera butandikira mu ki mu ggwe ensonga lwaki abeera akulaga emirambo ensonga lwaki aba akulaga nti bamuziise kabaka bulamu kitegeera abeera akulaga
tebamuziise nga akulaga nti kyekiseera otandika okubeera nga ozzaawo ozza obuggya obuwangiro bw'abajjajjaabo ng'ennamba zeero kati ebeera equivalent n'ekirooto kyeba kyakuloteera nga kyakuloteesa nga bamuziika oba ng'olaba omusajja omuddugavu oba nga olaba emirambo emirambo egyogera emirambo egiva mu keesi okitegera mu ngeri eyo so, ebeera expansion ey'obutonzi bwo n'okusobola okubeera nga akugamba nti weezuule ddamu weekoze ki weezuule awo abeera akulumira mu bwaki mu bwawalumbe ne kinene nkitegera so ndowooza mulaba ekigambo expansion nti ajjayo n'erinnya lyo yennyini expansion eya ekinene so abeera atudde mu bwa zeero mu bwa kinene wekikka mu maka kye bayita kinene nnyumba naye nga kigendera ddala mu butonzi paka mu mount universe kati nga bwe tuli mu kubeera nga tumalako cycle eno tubeere nga tutandika cycle empya naye cycle eno yanjawulo nti nno yo eringanga kirabo eri bakatonda nti nno baba batuwadde olukusa okubeera nga tuyambuka nga planet edda mu cycles endala omuntu abadde ayambuka nga muntu mwa munigina oba mukitegera ekintu kino kijjawo okumala emyaka egisoba si nti buli cycle bwekityo bwekibeera kitwala millions of years okubeera nga kiddawo kitegera so kyekitegeeza namba zeero namba emu emanyikiddwa nga obulamu obutaggwaawo erepresentinga obulamu obutaggwaawo era erepresentinga amazima g'obutonzi mu butuufu bwagwo kitegera ennamba zino ebbiri emu ne zero yensonga lwaki mulaba nti ne mu kompyuta yennyini mu programming kompyuta nga yo tetegeera kintu kisukka ku 0 na 1 so ng'okutte ekizikiza n'oteekako ne emu gye bayita obutonzi obutaggwaawo kwe kukola entandikwa y'obutonzi awo w'ogattaganya emisange ebiri egya kabaka bulamu ne ndawula kyova olaba nti nno mu lubereberye taata tonda ne maama namugereka we baali batonda wano nga bali mu mubiri kitegera bwatandikira mu bwa kinene kabaka bulamu bwe yakkira mu bwawalumbe kati eyaddako yali ndawula eyajjira mu bwa munyeenye ng'erepresenting eyemu nga sinkwesi zino ebbiri ze zifractuate nga ze zikola obutonzi bwonna mu science kyekimanyikiddwa nga protons ne electrons era machines zo zitegeera namba ezo bbiri zokka so emu etegeeza bulamu butaggwaawo then esobola okubeera mu personal level esobola okutegeeza obukulembeze personal level esobola okutegeeza obuvumu personal level oba mu bw'obuntu esobola okutegeeza amaanyi n'obuvumu bw'oyina ggwe nga ggwe kitegera namba bbiri
etuddemu namba bbiri etuddemu kye tuyita obubiri. Namba bbiri etuddemu gye tuyita obubiri. Obubiri oba kye twandibadde tuyita obulongo obw'obutonzi. Wano omuntu oba ekitonde oba omutonzi nga we tuzze tubagamba nti buli kitonde kyonna ekigabana ku maama ne taata, that is light and love, bakiyita omutonzi, prime creator. So omutonzi wano abeerawo ne choice okulondako kiki ekibeera kimufuga. Kitegeera wano abeerawo n'ekyabeera alondako, y'ensonga lwaki otuuka mu dimensions ey'okusatu gye tubaddemu, tubadde olondako either okufugibwa omutima oba okufugibwa ki? Okufugibwa ebirowoozo byo. Kitegeera. So ekyo kyetegeeza namba bbiri. Era wabeerawo okukontana mu bwakatonda bwo, okukontana okw'ebirowoozo n'okukontana kw'omutima gwo. Y'ensonga lwaki oba owuliriza omuntu w'omunda nga ayogera eri ggwe, nga gwe bayita omutima, nga mwe mutudde taata tonda ne maama namugereka, ng'ali opposite n'ekyo ekibeera kiwoggana mu ndowooza yo. Y'ensonga lwaki bakugamba ogoberere omuntu w'omunda nga gwe mutima. Y'ensonga lwaki kati tukyusa mu practice gye nabagamba tukyusa obuwongo oba endowooza, erekeraawo tufuga, kubanga mulaba weetutuusizza, tubeere nga tudda ku nfuga ey'omutima, kubanga mwe muba mutudde taata tonda ne maama namugereka, nga poto gye tulina okubeera nga tuyitamu okumusisinkana. Era mu spiritual realms eza waggulu gye tulaga mu olugendo luno lwe tulimu, ojja kulaba nti nno ojja kuyita nga mutima gwo ogenda okusisinkana taata ne maama, era okomawo oyitira mu mutima gwo. Kitegera kati abayina gyabwe gye baagula nti simanyi muyina ssente, simanyi kiki kye munaakola ku ekyo. Kitegera malala g'ensi gaabeeyunira naye mulinde ekiddako. So yeyo namba bbiri. Ku bw'obuntu esobola okutegeeza omukwano, omukwano nga ogw'obuntu, gw'obuntu nga obuntu. Namba ssatu. Namba ssatu mu butonzi etegeeza, namba ssatu mu butonzi etegeeza kye tuyita obusatu. Etegeeza kye tuyita obusatu. Naye obusatu obutali vampire bwe yakusomesa oba Trinity. Obusatu obwa Trinity entuufu buyina kubeera taata, maama n'omwana. Si taata, mwana ne mwoyo mutuukirivu nedda. Mwoyo mutuukirivu ali buli ku buli mutonzi. Obutuufu bw'obutonzi bwaffe butambulira mu taata, maama ne mwana. Kye kimanyikiddwa nga light, love, then ne spirit, oba kye twandiyise mwoyo. Mwoyo ye mwana. Kitegera. So kiba kiraga obutonzi oba akatiba k'obutonzi mu bwawamu bwagwo. Kitegera. Kati mweno ennamba nayo yennyini mu bw'obuntu ng'obutonzi ekuyamba okubeera ne ssenga w'omutima n'obeera ng'ofubiitiriza. Then nnamba ya mukisa era nnamba ya buwanguzi, gye twandiyise nti ebeera eraga obuwanguzi mu level ey'obuntu.
So eyo namba 3. Tugenda ku namba eyo 4. Namba eyo 4 etege namba 4 etegeeza obugattiro bw'ekitonde ekisajja n'ekikazi. Kati bubeera bu unif kye tuyita okubeera obumu okukola obwa Katonda omu. Aha. So kati process gye tulimu olunaku olwaleero nga tuva mu kizikiza tudda mu kitangaala, obwongo bulimu omutima, mulimu saidi eya ekikyala n'ekisajja. Omuzungu kye yayitanga Maria ne Yozefu, Abaganda kye tuyita Tonda ne Namugereka. Kati wabaddewo enjawukana. Kati nnya etegeeza nti bino ebitonde byaffe ebibiri bibeera bigattigana. Y'ensonga lwaki w'owulira amasannyalaze agabeera gatambula mu bwongo nga gagattaganya ekitonde ekisajja n'ekikazi ekitudde munda mu ggwe. Ogawulira nga geetooloola nga gagatta obwongo bonna bubiri bubeere nga bubalansinga. Kitegera. Kubanga jjukira otuddemu obw'ekikazi, otuddemu n'obw'ekisajja. Kye kimu ne ku mutima, ne mutima nagwo otuddemu amaanyi ag'ekisajja n'ag'ekikazi. Era ozze obbulukuka ng'obeerako omukazi n'obeerako omusajja. Kitegera. So namba nnya egattaganya ebintu oba obutonzi bwaffe n'obalansinga obw'ekikazi bwo n'obalansinga n'obw'ekisajja bwo. Bino biri mu buli kinnoomu. Buli kinnoomu. Okujjako vampire za separatinga ne ziva ku formula eno ey'obutonzi obutuufu ze zibeera nti ensajja ebeera n'ekitangala kyokka kye tuyita obukazi, then n'omukazi n'abeera n'ekitundu kya kikazi kyokka kye tuyita love. Kati kiriikiriza okusobola okubeera nga babeera n'obulongo obubatwala mu maaso, baliikiriza kuva wabweru. Y'ensonga lwaki balya emyoyo gyammwe oba gyaffe nga bakozesa okutya. Y'ensonga lwaki chachi oba muziket gye baateekawo baagiteekawo okubeera nga ebeera nga ebifo bye balina okubeera nga bateekera bakuriyeetingira mu fiya, bateekamu abantu okutya mu kutya kubanga be baakola pillars ez'ebyo bye mubadde musinzirizaamu. Si eyo yokka, n'amasabo gennyini agabeeramu enzikiza nga mulimu ebyokutiisatiisa era matrix y'emu ey'evampire zino ezikizikiza ze zibadde zirimu nga ziriikiriza mu bakatonda babeera bafunye fiya oba ababafunye okutya munda mu bo. Kitegera. So eyo ye namba nnya. Mu bw'obuntu kitegeeza okkakkane. Then ekirala, mu bw'obuntu kitegeeza nti ogenda kubeera nga kyetwandibadde kinnemye okubeera nga nkireeta mu Luganda, okubeera nga amazima gakka munda mu ggwe ne gakka mu kyombo kyo ne obeera nga ggwe kennyini obeera mazima oba n'obeera ekitangaala n'okwagala munda mu ggwe, si kubeera wabweru nga omwoyo gubadde gubeera nga gutambulira mu kye tuyita markaba eya waggulu. Then kati period ye tulimu nti omwoyo ogwo kye tuyita omulongo waffe akanaabeera kimu naffe. Ensonga lwaki oba ofuuka kitundu muzimu kitundu muntu, that is 25% mu density y'okuna kati gye tuyingiramu. We tunaagendera okutuukira mu ddaala ery'okutaano tujja kubeera nga oli
muzimu 50% na muntu oba nyama 50%. Namba tano. Namba tano etegeeza etegeeza okubeera nga obalansinga mu mubiri gwo engeri gy'oba olina okubeera nga otambuzaamu obulamu bwo. Kitegera toyina kubeera nga olayinga oba nga otambuza obulamu bwo nga bwekiise mu ttuluba limu lyokka. Oba mukitegeera nti w'obeera nga okola bya mwoyo ate tolina kusuulirira bya mubiri. Mukitegeera w'obeera nga okola ate tolina kusuulirira bya mubiri nga practice oba okulya obulungi oba okitegeera. So mu nnamba eno ey'okutaano mulimu amaanyi agakulaga nti nno balansinga balansinga wegeraaganye balansinga obwakatonda bwo oleme kubeera nga weekubira, kubanga buli kimu kiba kirimu okuyiga. Okitegeera oba olina okubeera ng'oyigamu kubanga essente zino nazo zajjanga eky'okuyiga eky'okukontrolinga oyige engeri wowekkusaamu ggwe nga Katonda. Omanye nti nno essente zino zikumayiramu ki bwereere, naye onaazimanya otya nga tomaze zexperiensingamu n'otegeera ng'ozikutteko n'otegeera era ne weefuga n'omanya nti mu nsi eno weetagisa okubeera nga obeera n'omutima omugagga. So oyita mu bigezo ebyo, so obiyitamu mu ngeri eyo. So kubalansinga bwa Katonda bwo mu personal level oba mu bw'obuntu etegeeza eddembe, etegeeza okubeera omunoonyereza n'okubeera ng'obeera nga weegendereza mu ntambula yo. Then namba mukaaga. Namba mukaaga eno etegeeza ekkubo oba okukwasaganya ensi ey'omubiri gwo n'ey'omwoyo, kye bayita omutima. Ndowooza mwebuuza lwaki vampaya zaakuba ennamba eno ne zibalaga nti sitaani nnyo, sitaani nnyo eyo. Kati eyo ennamba ly'ekkubo erikutwala ewa taata Tonda ne maama Namugereka, era yeekulaga nti tandika okubeera ng'odda mu mutima. Va mu bwongo, va mu birowoozo. Kitegera. So ekugamba nti tandika okubeera ng'obalansinga obwa Katonda bwo, omwoyo gwo n'omubiri gwo. So ennamba eno efugibwa mutima era efugibwa kitangaala na kwagala. Kitegera. Era wano w'otandikira okubeera ng'obeera ne ssenga w'omutima mu bujjuvu mu bwa Katonda bwo. Yetuyita namba mukaaga. Kitegera. So yeeyo gye twandiise nga namba mukaaga. Namba musanvu. Namba musanvu etegeeza yongera oba etegeeza kubeera nga weeyongera mu kuvumbula amazima go. Ennamba eno ekutegeeza nti zuukuka, kye twandiise nga amazuukira g'obwakatonda bwo okusobola okubeera ng'odda mu kitangaala. Ye namba musanvu. Namba musanvu obeera ozuukira ng'odda mu bwakatonda bwo amazima nga gakufuula ow'eddembe. Ye namba musanvu.
Kitegeeza. Ebeere kugamba nti weenoonye ozuula amazima, ekitegeeza nti obeera otambulira mu kizikiza. Kitegeeza. Ennamba munaana eba ekutegeeza nti tandika okubeera nga obalansinga ekitangaala ekikutuddemu n'ekizikiza ekibeera kikoze eki kikutuddemu. Mu bwakatonda bwo otuddemu ekitangaala n'ekizikiza. Ekizikiza y'ekizikiriza ekyo kyekituddemu ebyama byo. So obutonzi bubeera bukugamba tandika okubalansinga ebintu bino, kubanga we watabeerawo negativity mu bulamu bwo ate tojja kukula. Omwana yenna gwe bakuliza mu kyejo abeera kirerya, kubanga abeera tayiga. Kitegeera. So mu nnamba eno munaana ekwasaganya ekitangaala n'ekizikiza n'obalansinga n'okiimbureesinga n'oimbureesinga ekizikiza ekitutuddemu n'otegeera nti totuukiridde era okola nga Katonda eyeetereeza. Tewaliwo ayina kukulamula kubanga oli Katonda ayina okubeera ali mu lugendo okwenoonya. Kitegeera. Y'ensonga lwaki w'obeera ate okuze mu bwakatonda bwo n'oddirayo ddala gye tuyita obulongo bwo n'otuuka waggulu kye tuyita emisange ng'okuze ozeeyo mu bw'emisange. Kitegeera. Enkala esembayo okubeera ey'ekitiibwa ate enzirugavu. Kitegeera. So ye nnamba munaana bw'obuntu etegeeza nti ogenda kubeera mufunyi, etegeeza bugagga, etegeeza nti ebyenfuna byo bigenda kutereera bulungi. Nnamba mwenda etegeeza nti ova ku ddaala erimu odda ku ddala, okuva ku ddaala erimu okudda ku ddaala. Kati nga we mulaba nti maama n'attimba ava ku ddaala erimu, kitegeera, ava ku ddaala ery'okusatu ayingira ery'okuna, then amala ave ku ly'okuna ayingire ku ly'okutaano. Naffe ffennyini wetwe we tuli. So obeere okyusiza ddala okuva ku ddaala erimu oyingire eddaala eddala, ekitegeeza nti oyingira eggulu. Jjukira eggulu teriggwayo. Buli w'otuuka ku ddaala eri katugambe nti tugenda ku ly'okutaano, ery'omukaaga lyeki? Ly'eggulu ly'ery'okutaano. Then w'otuuka ku ly'omukaaga, eggulu ery'omukaaga ate liri waggulu. So obutonzi tebuggwayo. So nnamba mwenda eno ekutegeeza nti ky'ekiseera okyuke ove awo w'oli, kubanga jjukira obutonzi okubeera nga bulamu bubeera buli kiseera bubeera bukyuka. So ne bwe tunaatuuka ku ddaala ery'okutaano, ffe ng'abalya mmere tujja kubulabanga nandaba kuki, naye ate tuyina okukolerera okubeera nga tetuyina kubeera stagnant mu butonzi, tuba tulina okukyuka ate ne tuyongera okubeera nga tukula mu bwakatonda bwaffe, kubanga okukula tekukoma. Era buli we kukoma then kiba kitegeeza nti amasannyalaze ago gabeera gafa, kyetuyita nti omwana abeera akonye. Kitegeera. So teriyo kona mu bwakatonda. Kitegeera. So tutambulire nga kanpite briefly mu nnamba esatu esatu, kubanga zino ze zisinga nnyo okubuzaabuza abantu. Kyetuyita triple zero oba ezeero esatu.
zero esatu etegeeza entandikwa empya. Era etegeeza okubeera obumu n'obutonzi. Kibaita zero. Era ensonga lwaki mu bw'obukongozzi oba mu bwa kinene bwe bubeera nga bukola kye tuyita nga foundation eya etandikibwako okutandikawo obutonzi bw'omuntu. Kitegeera? Yeah. Weewaawo. So yeeyo triple zero oba zero esatu. Then triple one oba kye tuyita emu ey'emirundi esatu triple triple one etegeeza nti ebintu ebiba bigenda by'obadde oteekako omuzinzi mu birowoozo byo bigenda kujja, naye ebyo by'oyagala si by'otayagala. Kitegeera? Era ate nga obikkiririzaamu nga ggwe okubeera nga bituukawo. Kitegeera? Jjukira obutonzi oba kye twandiyise nga universe ekuwa ebintu bino, naye waliwo process gy'oyitamu okubeera nga ekuwa ebyo by'ebeera ekuwadde. Kitegeera? Yeah. So kye bayita oba kye meaning eya triple one. Triple two ze tuyita bbiri ez'emirundi esatu ebeera ekutegeeza nti lekera okweraliikirira, era buli kimu kigenda kutereera mulaala. Era ebeera ekutegeeza nti oli ku kkubo ttuufu. Kitegeera? Ya. Triple three ze satu ez'emirundi esatu ekutegeeza nti ddamu wejjukanye ku bwakatonda bwo. Ddamu ng'omuntu wejjukanye era ofumiitirize ku bwakatonda bwo. Okitegeera? Era tofa ku kimu kyokka, naye fa ku bwakatonda bwo bwonna obusatu. Obwakatonda bwo obusatu nga gwe gumubiri, omwoyo n'emmeeme. Omubiri, omwoyo n'emmeeme. Obusatu bwo obukola obwakatonda obukutuddemu. Eno triple three kyebeere kutegeeza. Kitegeera? Aha. Triple four oba nnya ey'emirundi esatu etegeeza nti nno weetooloddwa emyoyo egy'ekitangaala oba kye tuyita bajjajjaabo bakwetoolodde bali awo kumpi naawo naawe. Kye bayita oba ke kabonero we bakulaga ennya ez'emirundi esatu etwandiyise nga triple four. Triple five oba ttaano ez'emirundi esatu bababeera bakutegeeza nti waliwo enkyukakyuka ey'omuggundo egenda okujja mu bulamu bwo. Kitegeera? Era enkyukakyuka eno ebeera ejja ku lw'obulungi bw'obutonzi bwonna n'obutonzi bwo obwa Katonda bwo mu bulongo bwo. Kitegeera? So obeera nga ayingira eggulu oba okubeera nga oleeta eggulu mu bwa Katonda bwo, kye tuyita triple oba ke kabonero we bakulaga kye tutegeeza nga kye bategeeza nga triple five. Then triple six era nga wenze mbaga nga gwe tulabye ku six oba ku mukaaga, bakugamba
bakugamba ne wankubadde vampire yakutiisa tiisa ne kugamba iyo gundi ya sitaani biki naye nga si bwetegeeza ekutegeeza nti ddamu olowooze era ojjukire nti oli mwoyo ogutudde mu mubiri oli mwoyo ogutudde mu mubiri ogwajja okuyita mu kusomero wano w'otandikira okubeera nga ofokasinga eri obutonzi kwe kudda mu mutima kati awo n'okwasaganya obwakatonda bwo obw'omwoyo n'obw'omubiri kitegera era mu bibalo ebitukuvu kitegeeza protons omukaaga neutrons protons omukaaga neutrons omukaaga ne electrons omukaaga ezikola carbon oyo abadde akola amagumba gaffe kati aga kama baffe ge bafuusizza okubeera crystal kitegera kubanga carbon tasobola ku containing amasannyalaze aga waggulu kitegera naye gabeera gategeeza amagumba go oba obwennyama bwo okusobola okubeera nga obukwasaganya n'obw'omwoyo gwo kye bayita 666 then musanvu musanvu ey'emirundi esatu 777 etegeeza nti etegeeza nti omukisa guli mu kkubo gujja eri ewuwo era oli mu kkubo ery'emyoyo ettuufu yongera obeere ng'okola ebyo by'olina okubeera nga by'obadde okola babeera nga bakugamba nti weebale kkola we unyiikira nga webakulaga nti nno nusu bitaano emitwalo etaano nti weeyongere okubeera nga otambuza ensonga z'abakama bo oba ekyo ky'obadde okola mu kutereeza obwakatonda bwo yongere okubeera nga okikola kye bayita musanvu musanvu munaana munaana etegeeza okubeera nga oyingira mu byenfuna ey'ekika ekya waggulu mu kko era ebyenfuna byo bibeera birongooka nga bikwatagana n'endowooza yo n'okubeera nga ebyenfuna byo bimalawokko ku bizibu byo ebisinga obungi by'obadde oyina mu bulamu bwo okitegera naye jjukira obugagga bukyukagana omuntu asobola okubeera ne miliyoni nge n'abeera musanyufu nnyo okubeera ayina miliyoni ekikumi nga waabeera n'ekikumi ate yeezi aba alaba ntono kubanga oyinza okusanga ng'ayina kansa ate nga wali ng'ayina okugenda ne bamwokya buli wiiki oba emitwalo miliyoni abiri abiri kati obwo obusente bubeera butono okuyiye kati wano ono abeera ayingiza ssente naye nga zibeera nga tezimuyita mu ngalo zibeera tezimuyita mu ki mu ngalo kyekitegeeza 888 999 kitegeeza nti omaliriza o stage oba kye tuyita omutendera ogwa wansi oba gw'obaddeko otandika omupya obeera okyusibwa ng'odda ku mutendera ogwa wansi oyambuka ogwa waggulu kati jjukira ebintu bino biri opposite buli kimu kye njogeddeko osobola okukikozesa mu reverse
ate y'ekizikiza. Ensonga lwaki mulaba ne Illuminati ennamba zeemu zeezimu zennyini ate esobola ozikozesa? Yes. So, ekirala kye baba balimba vampire nti omuntu yeyavumbula ennamba zino. Ennamba zino zaaliwo kuva dda. Namba za butonzi kuva mu lubereberye. Omuntu atudde wano oba Katonda atudde wano yeyavumbula, si nti yeyaziyiya. Okitegera? Kubanga era tuli planets ziri billions and billions, mwe mulowooza yeffe tusoose, yatulowoozesa nti tuli ffekka ffekka mu butonzi. Kitegera? Naye nga billions and billions of planets ziri mu butonzi, ate era nga waliwo n'empya ezikyakolebwa, kubanga buli cycle wabeerawo planets empya ezibeera zikolebwa bakatonda ababeera bakuze. Okitegera? Kubanga taata ne maama batondera munda mu ffe okusobola okubeera nga batutonda okubeera bo. Okitegera? Weewaawo, kansuubire tutegedde bulungi kiki emiwendo gino we gibeera nga gizze mu bubaka bwo, osobola okubeera ate ng'otegeera kiki bakama baffe kye babeera bakutegeeza. Weewaawo, atenderezebwa agulumizibwe ow'ekitaffe Ttonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo, nkuweereza omutima gwange. Akume.